gw'okudduukirira abantu abaakoseddwa amataba mu bitundu by'embaale kukyakalubye. Ekitongole ekidduukiriza ekya Red Cross Society of Uganda kyetaaga ensimbi akakadde kalamba aka ddoola za Amerika mu zaaku n'obwebuumbi busatu n'obukadde nga 7 okudduukirira abantu abaakoseddwa amataba mu buvanjuba bw'eggwanga. Disitulikiti okulimbale butaleji ya bulambulika puchorwa sinonko n'endala zezimu kuzako sebo amataba agata andika kusandi jitukubi ya mabega agava kumugana muyonga ugwa waguza. Robert Kwesiga, senkuru wa Uganda Red Cross Society, agami nti abantu basuka mu 10 tibaina webegika ruba mukadde kano, beta agobu ya mbiyo wama angusonga nebi ntubisi ebigasiza mu abantu, omuli amasomero enguudo n'amalwaliro n'ebirala byonna byonooneddwa. Kwesiga agami nti embeera wetuuse beta ag'ensimbi zino mu bwangu ddala okubaako kye bataasa. Guno mwezi n'okweyongera bagenda kufuna heavy rain. And heavy rain ku terrain ya ecosystem itwa yononye environment wanjo choraba tugenda kufuna problem eyo nesinga ku katweri atwere prepared ngeyo bound rwenzori rex ne rivers amaza genda ku kurisinga au kitegera abantu bagenda kwera displaced heavy rain zigenda ku destroyinga crops bitare twagara ubuyamuga bwa million ya dola ze billion satum 3.8 billion tugenda kuba regularly chap date ya kubanga twaga izo za kusokara ko kwesiga mugeriye mwa wanja gide government okwongera okusiga ensimbi eziwera mu kulwanyisa ebibambanga bino wamuna nebye ya ebiyongera mu bitundu by'eggwanga kubanga ebitundu emu kizuulidwa nti embeera eno yeyoleka buli mwaka. Assessment zichage na maso situation echa evolvinga tugenda kuba updating ezo nambi most likely gena kuyongera wagu investment omani lesson okoraba ngo tubera ngaba abe repeating ngaba tamanyi cyo kigenda kuberaho ikitita ok investing mu mitigation katenechara okoraba ngo strengthening ikitita early warning bino bigide mu kiseranga saba minister w'egwanga Robin na Banja Musafiri na akulira oludo oluvuganya government mu parliament w'ekitiba Mathiasi Mpuuga Nsamba bagenyuwadde ko mbitundu byakoseddwa amataba. Abavubuka abanna bitone baweereddwa amagezi okukulembeza empisa okusa ekitiibwa mu bitone byabwe n'okwagala Uganda okubayamba okubaako bwe batuuka. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'abadde asisinkanye kapiteeni wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes Emmanuel Okwi mu yafeesi ye ku Bulange Mmengo asabye banna bitone obutasiiwuuka mpisa balyoke bafune ebitone byabwe. Bannabyamizannyo ekifaananyi ky'ensi yaffe basinga ffe abakulembeze okukiwola ag'ensi yonna. Atumulaba tuina abazanyi abali mu mizanyo y'Bungereza ya Commonwealth bwe bawangula nga Victor bwe yawangudde oba nga abawala ababaka bwe bakubye Northern Ireland ne bwe watu bawangudde Bungereza yatukuba naye Uganda ebeera ku maapu buli muntu yenna amanya. Kale bannabyamizannyo balina omulimu munene nnyo gwa kitiibwa nnyo w'ekifaananyi ekirungi ku nsi yaffe naye emu ku nsonga gye nayaga tomusisinkana Emmanuel Okwi ono yasambirako mu mipiira gy'amasaza era bulijjo mbadde ngamba abasambi b'omupiira nene bannabyamizannyo abalala bonna tosobola kumanya mukisa gwo bwe gugenda kuyitira bw'ofuna omukisa okubeera mu lusamba lwonna kozesa ekitone ky'obulungi era ennaku ntono nasisinkanye abasambi abava mu Buganda abali mu kikopo kino kya drum ne mbagamba nti munnabyamizannyo yenna ekimuyamba kiri kimu kyokka kuba wampisa. Omumbuga mu mbeera y'emu yebazisa Emmanuel Okwi okweso Buganda ekitiibwa oluvannyuma lw'okukyanga obulungi akapiira mu mpaka z'amasaza. Bw'oba ow'empisa owulira omutendesi kyakugamba, bw'oba ow'empisa okolagana ne banno, bw'oba ow'empisa toweeyisa bubi, bw'okola ebyo ekitone kyanguwa okuvaayo era kapiteeni waffe kyakulabirako kirungi. Yatandikira mipiira gy'amasaza kaakati ali mu ttiimu y'e Rwanda asambidde nsi ez'enjawulo abadde gwe bayita pulo ndoza pulo kyaganda wala pulo naye kaakati yatukwatira bendera ku ttiimu y'eggwanga awo nno kiba kirungi ne bakutwala ng'ekyokulabirako. Musajja mufumbo timumuwulira ng'ali mu busolosolo bannabyamizannyo beekola obusolosolo ne batta emikisa gyabwe n'ebitone bibalina n'ebitavaayo. Emmanuel Okwi mu kwogera kwe atendereza obwakabaka olw'okumukwata ku mukono n'azimba ekitone kye era ono yeeyamye okukwasizaako bannabitone abato ddala nabo okuyitimuka. Kwebaza nnyo ssebo okuba ng'ompadde omukisa ogujja mu ofiisi yo okumiitinga z'omu ku bannabyamizannyo abatonotono abafunye omukisa okujja mu ofiisi yo ssebo era kwebaza nnyo okuba ng'ompadde omukisa.
oyogedde ebintu bingi nnyo tuyina tuyina ebintu ebyamaanyi ebyokukola mu maaso ffe ng'abasenior players tuyina abasambi bangi abatulabirako n'ab'ebyemizannyo abatulabirako so tuyina omulimu ogw'amaanyi okulaba nga tusobola okuba gaidinga okutuuka ku bitone yaabwe naye nga bw'oyogedde ogamet discipline kintu kikulu nnyo discipline kintu kikulu nnyo mu buli kimu kye tuba tukola mu bulamu bwaffe obwa bulijjo ne mu kisaawe gye tubeera. Ekibiina kya National Unity Platform NUP kirabudde abakulembeze baakyo abakiriira mu ndanga omusege bakikomye kubanga kino kyakubagoba mu kibiina. Omusasi waffe Munnabuddu Sharif Lukenge kaatuwa ebisingawo. Ekibiina kya National Unity Platform olunaku olwaleero kyogedde kati nti waliwo abakulembeze abeeyita ab'ekibiina kya National Unity Platform nga bawangulirana ku kaadi ey'ekibiina kino ku ambulera nti naye nga bamanyi nti bakolera gavumenti eriko. Bano babawadde gaabuwa nti omuntu yenna ng'ali mu kibiina kya National Unity Platform nga yeefuula bwefuzi nti waludde aluvuganya gavumenti ate ng'akolera gavumenti mu kaseera kano okuvaayo yoleka agende mu kibiina ekyo kyawulira nti kyawuliriramu emirembe. Bino byogeddwa Joel Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform bw'abadde ayogerako n'abantu abasukka mu 2,000 abasaze eddiiro okuva mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nga babadde bannakibiina kya National Unity nga babadde bannakibiina kya Democratic Party abeegasse ku NUP olunaku olwaleero. Joel Ssenyonyi agambye nti abantu bangi ku ludda oluvuganya gavumenti abalira ebibiina byabwe munda nga kaseera beeyoleke nti balabire ku kagalo w'ekibiina kya Democratic Party Nobert Mao eyeegasse ku kibiina ekya National Resistance Movement. Era Joel Ssenyonyi agambye nti abantu bano abali b'enkwe mu ludda oluvuganya obudde bonna baakubaanika. Abamu oboolyawo bakwata ne fulaga yaffe ne bawangula naye ng'ate bakolera Museven. Abantu abo twagala okubawoninga ng'oli mukulembeze oyambala etaayi ya redi n'oyambala akakofiira owoza people power owoza kyagulanye president wo ate ng'okukuta ekiro ng'ogenda kulya wa Museven twaba buuka dda era tulina okwebereramu. Wa president waffe yatugamba nti ne waba ye kennyini mumuteekeko tooki so fenna fenna ng'abakulembeze musigale nga mututeekako tooki kubanga munanga amaanyi gali mu bantu. Ono mu ngeri y'emu awadde amagezi abasaze ddiiro ne beegatta ku kibiina kya National Unity Platform nti nabo bakakase ebyo bye balayidde olunaku olwaleero baleme kubanga ebyabaleese mu kibiina kino birala nnyo. Ku lwakinaana 8 akatonyaze 8 y'obujjajja lwasa Mayinja nze Munnabuddu Lukenge Sharif ne Makerere Kavule mu Kampala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka abantu b'omuziro ogumu okufumbiriganwa nga munnamateeka majirani kazibwe bwannyonnyola. Kimenya mateeka mu buwangwa ate ne mu mateeka omukyala ow'ekika ekimu n'omwami nga bombi beddira ekika ky'ekimu okufumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu era singa ekyo ekikolwa kibeerawo omuntu yenna munnansi wa ddembe okugenda mu kkooti n'awawaabira omwami n'omukyala oyo okumenya etteeka ate ng'era mu ngeri y'emu okumenya akalombolombo oba ennono mu ggwanga era kkooti eyina eddembe okusazaamu obufumbo obwo era n'eragira abantu abo obutaddamu kubeera bonna ng'omwami n'omukyala. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu ggombolola ezikola essaza Kyaddondo okuliisa abagabo olufukaani mutuba gumu nnangabo bakiise embuga leero ne bagula satifikeeti za Buganda za nsimbi obukadde 15,872 okuwagira emirimu egikolebwa Obwakabaka. Minisita Mbezo ebyobulimi obulunzi n'obuvubi n'obwegassi era n'obusuubuzi Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo yatikudde abantu ba Kabaka oluwalo ku mukolo ogubadde emimuli bya Bulange e Mmengo. Ggombolola ya mutuba gumu nnangabo ereese ensimbi obukadde 9,905 ate ggombolola ya Ssaabagabo Lufuka ereese ensimbi obukadde 6,212. Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo akinogaanyizza nti okuzza Buganda ku ntikko abantu ba Buganda bateekeddwa okukolera wamu era nga bajjumbira enteekateeka z'Obwakabaka nga luwalo lwange obwegassi n'ebirala. Oweekitiibwa Kakomo asabye abantu ba Buganda bakole ennyo beegobeko obwavu naddala abalina ettaka balime emmwanyi bagatteko n'okulima emmere n'okulunda. Nnyongera okussa essira ku nsonga y'okukola ennyo tuve mu bwavu banne tewali ajja ttuwa ebyottuwa ebyobwerere tebiriiyo ate ne bakuwa ebyobwerere tebiwangaala naye Obwakabaka bubakubiriza buli omu ekintu omulimu gwakola akikole
n'obuvumu akikole n'amaanyi. Oba osomesa, somesa n'amaanyi. Oba oli makanika, kola omulimu n'amaanyi. Oba ovuga boda, gikole n'obuvunaanyizibwa. Abakyalina ettaka, obwakabaka bubakubiriza okulima emmwanyi, omuva ensimbi era n'okulima emmere okulwanyisa enjala mu maka gaffe. Minisita mbezo wa gavumenti ezebitundu mbwa Kabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki akubiriza abaami ba Kabaka masaza konne 18 okwongera amaanyi mu kukumaakuma abantu b'omutanda benyigire nga butereevu mu nteekateeka eziza Buganda ku ntikko. Era nnyongera okubiriza abaami ba Kabaka obutakoowa. Bw'olaba nti waliwo abantu abatannajja ku mugendo, ofuba kulaba nti obakungaanya abaana ba Kabaka bonna bategeere ensonga. Oluusi abantu ebyobufuzi batabula batera olumu okulemu abamu okudda ku mulamwa ne batambula batyo. Naye nkubiriza abaami ba Kabaka ne bw'olaba abeerumaaluma abeebuzaabuza bawendule tubasembeze basobole okwenyigira mu kaweefube gwe tuliko okuzza Buganda ku ntikko. Omwami wa Kabaka w'essaza Kyaddondo Kago Agnes Nakibirige Ssempa yeebazizza Abakyaddondo olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwa Luwalo Lwange n'agamba nti guno ogumu ku mirimu gyabwe egy'ennono ku mirimu egy'ennono egirina okutuukirizibwa buli muntu wa Kabaka. Tubeebaza okutendeka abaana ne bajja ne bayimba ennyimba eziri ku mulamwa ogw'okulaakulanya Buganda. Tubeebaza bakama baffe ba minisita. Tebaza nnyo enkiiko zonna ezikoze omulimu ogw'okunoonya oluwalo. Abaami ba Kabaka abeggombolola okuli Ssaabagabo Lufuka Mathias Kaija wamu ne Mutubago Munnanga Ssaalongo Robert Luswata beeyamye okwongera okukola obutaweera okutuusa obuweereza bw'Obwakabaka ku bantu be bakulembera. Ministry y'ivunaanyizibwa ku by'ettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga ng'eri wamu n'ekitongole ekyebibi n'ebitongole ebirala bategese omwoleso okukwata ku kuzimba okuyambako abantu okulwanyisa obubenje obuva ku nzimba embi ensangi zino eviirako abantu bangi okulugulamu obulamu. Omusasi waffe Julius Sebuliba. Omwoleso guno gutuumiddwa Buildcon International Expo nga gugendereddwamu okusomesa n'okubangula bannayuganda n'abantu ab'enjawulo ku bikwata ku kuzimba ebizimbisibwa eby'omulembe okukuba pulaani n'ebintu ebirala bingi. Bw'abadde ku Media Center akulira eby'okuzimba mu minisitule y'ebyettaka Kayangayanga Dev agambye nti basuubira amakampani agasoba mu 10 okuva mu mawanga ag'enjawulo agagenda okwetaba mu mwoleso guno, bw'atyo n'asaba bannayuganda bonna okujja okuyiga engeri ensi endala bwe zikola naddala mu by'okuzimba. Wali tulina amakolero amangi agenda kuleeta oba agenda kwolesa ebizimbisibwa, so tusaba bannayuganda ne kampani ezitali zimu okujja erukoko mulabe ndino mwenyigira mu mwoleso guno, mulabe ebintu ebipya, mulabe tekinologiya ow'okuzimba omupya, tulabe ndino tukyusa Uganda yaffe. Era tusuubira kampani okuva mu Uganda n'okuva mu nzi ezitali zimu nga Taki, Bujirimani, India, Kenya, Oman n'endala ezitali zimu. So mukyakula kampuni nyingi ezisuuka mu 10. Omwoleso guno gutegekeddwa ku mulamu ogugamba nti okukolera awamu n'okuzimba okulaba nga tuzimba ebintu ebituukana n'omulembe gw'enkya. Omwoleso guno gwakutandika ng'ennaku z'omwezi 11 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Ku lwakyana 8 akatonyeze 8 CBS FM. Nze Sebuliba Julius wano ku Media Center. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Omutendesi wa club ya Vipers ekukyangira mu ligi ya binywera ya Uganda Premier Roberto Oliveira alangiridde timu ya bazanyi abirimu omu egenda okuzannya omupiira ogw'omukwano ne club ya Young Africans ye Tanzania mu kwetekerateekera ligi ya season ejja 2022-2023. Omupiira kuno ogenda kuzannyibwa ku lw'omukaaga luno nga mukaaga mu kisaawe kya Benjamin Mkapa mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania, era Vipers studde emisana ga leero okugenda e Tanzania. Abazanyi okuli Frank Azaga Tumwesije, Paul Muchurezi wamu ne Abdulumala tebagenze na timu eno olw'obufune bwe baafuna. Abazanyi abapya abaguliddwa okuli Abubeka Lawal wamu
ne Marvin Joseph Youngman Yisa Mubiru, Alfred Machumu Mokendere Modekereza, Wamune Olivia Osomba, Ashraf Mandira Nabalala, Bonaba Tambudene timu eno. Vipers zibe banata megwa basizoni wedi ya Uganda Premier League era bagenda kuchikiria Uganda mpaka za Africa za CAF Champions League zoni ja. Fufa yalangirira danti ligeno ya sizoni ja esubira kutandika nga 3 mwezi ogujogo mwenda. Banafe amaulira agesa weno kanga malirize mbufunze. Omulimu gwo kuyamba abantu abakoseddwa amataba agukaluye ekitongole ekiddukirize kya Red Cross Society of Uganda kyetaaga ensimbi akakadde kalamba akadola za Amerika bwe buwumbi 3 n'obukadde nga 7 muza wano okudduukirira abantu abakoseddwa amataba mu buvanjuba bw'eggwanga. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga awadde abavubuka abannabitone amagezi naddala bannabyamizannyo okukulembeza empisa okussa ekitiibwa mu bitone byabwe n'okwagala Uganda kibayambe okubaako we batuuka. Ekibiina kya National Unity Platform NUP kirabudde abakulembeze bakya bakirira mu ndango Musege nti bakikomye kubanga ekibiina kigenda kubakuba mu lwatu. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu ggombolola ebiri ezikola essaza kya Ddondo ezimu kuzikola essaza kya Ddondo okuli Ssaabagabo Olufuka ne Mutuba Gumunnangabo bakiyisa embuga leero ne bagula satifikeeti za nsimbi obukadde 15,872 okuwagira emirimu egikolebwa embuga. Bannaffe ge mawulire agesaawo eno nze Joshua Musasi z'Ensubuga agundegunda omuterega.